Amawulire agatalinda, amawulire agatalinda ebintu si birungi. Omusumba Aloysius Bugingo, emmotoka ye ekubiddwa amasasi. Obunkenke bw'amaanyi gano gigakagwawo gy'osinzidde nkubuuzaako weebale nnyo weebalire ddala okuva n'ogoberera enteekateeka zaffe ez'omuzinzereezo omuggundu okola ky'amaanyi nnyo okugoberera enteekateeka zaffe amawulire agaliwo kaakati we tujjidde ku mpeewo basebo ne bannyabo ebintu tebinnaba kubeera birungi yadde n'akamu n'akatono. Omusumba w'ekkanisa ya House of Prayer International Ministries ngono ye Aloysius Bugingo basebo ne bannyabo we tujjidde ku mpeewo ng'amawulire agaliwo gatiisa nga galaga nga musajja wattu asimattuse okuttibwa oluvannyuma lw'abazigu abatannaba kubanga bategereka basebo ne bannyabo bwe basindiridde emmotoka ye amasasi awo mu bitundu by'e Nansana w'abadde nga avuga okudda ewuwe. Bana ba mama, bana ba tata, bino bitiisa. Ngambye bino bitiisa. Okusinziira ku nsonda ennekusifu kigambibwa embu, ngambye embu Dureeva we bambi avudde mu bulamu bw'ensi eno. Agaliwo galaganga mu kaseera kanono addusiddwa wali mu ddwaliro ekkulu e Mulago gy'agenda maaso okubanga afuna obujjanjabi obw'amaanyi. Era we tujjidde ku mpewo nga bakoze deployment eyaba experts okulabika nga musajja mukulu ono bakola ekisoboka kyonna okubanga bamujjanjaba mu mbeera mwali kati etannaba kubanga oba olyawo etegeerekeka. Ebintu si birungi. Of course ono yasembyeyo kulabikako wali ku kituuti ng'ayingiza abantu omwaka. Of course tiimu y'abakugu baffe yamaze dda okubanga egenda wali okugumba ku ground okutuusaako ebintu byonna kati gwekola ekintu kimu tugenda kuleetera amawulire agasingawo. Subscribe nga share nga commenti nga ugende ku www.kampalamediatv.com tugenda kutuusaako ebintu byonna. Subscribe nga wano tugenda kubanga tukutuusaako amawulire gonna gy'osinzidde okubanga otugoberera. Yenze Semaganda Moses Hope kura Kampala Media TV yonna gy'osinzidde.